ese oba ontegeera kati tutandise okubikuka awatuufu weruva source tugiraba kati source yota itandise okola ki okuvaayo kubanga gye lwatandikidde byonna bino Alien Skin abadde abikolanga byonna ebisinga ebyokusaagasaaga ninga abantu babitwala light naye waaki olunaku lukya buki ne mutandika okubirabanga ebiri serious olutalo lwa gye lukola ki gye luva naye nze ndowooza kano kikaseera akatuufu omulimu oguli serious oguvaamu ssente bannyini gwo batandika okugutwalanga oguli serious Abitex yandibadde ku live ng'akaayana ne Alien Skin singa abadde alina we yawandiika na biki ku Alien oyo era bawulira nabo beebuuza ebibuuzo singa tebibadde bya blood tukole kino nga waliwo we yawandiika wamukwatira Abitex yandibadde nabudde buddako na Alien Skin akwerera ennyana kitegeeza nti byali bya blood engeri gye tumaze Freedom City tukole kino kati ani yagattako ku munne I think buli omu yagatta ku munne Alien Skin teyandibadde Alien Skin gwe tulina ssaawa zino singa teyafuna kivulu kya Freedom City ffenna tukikkiriza oba ontegeera kubanga ekivulu kya Freedom City yes oluyi lwa Palaso lwalaga ensi abantu bulijjo bakuba naye nti oluyi lwa Palaso lwalaga ensi nti Alien Skin mugezi Kyendowooza oluyi lwa Palaso lwa affectinga Palaso teruyina kye lwagatta ku Alien Skin I don't know why it affected Palaso because we expect Palaso to do better and to do more kati ye kyaleetera erinnya ly'abantu okugamba tukooye lwaki weesawo naye tekiina wekyatuleetera kwagala Alien Skin because he has been beaten ekyokubiri Alien Skin nayo njala tukikkiriziganyeko bw'oba okkiriza nga wali w'amaanyi kyemmanyi nekirala kyendowooza Abitex mutuufu bane leero twogere ebintu Alien Skin talina kyeyagatta ku Abitex alina kyeyamugattako sooka owule kano ekisooka Alien Skin wokkiriza nti wali w'amaanyi tewandize bukadde 15 nga bakutwala ku Freedom City kubanga obadde mu ndongo ye Uganda ogimanyi nti Freedom City bwebejjula esobola kukola n'obukadde ebimeka ebisatu tewandikkiriza bukadde bumeka 15 kitegeeza naawe wali wakati w'okulowooza nti nsobola okukola oba sisobola kukola ki kukola era Alien Skin singa tewalina show ya Freedom City wandibadde tokyusa sente za booking zikati ziriwo kitegeeza Freedom City yakulaga nti ndi wanjawulo mu bantu eki n'olaba n'ebivulu bye yali akutte nga kye twalagako wano nga tataniize already yali yabikwata before the Freedom City sente nga ntono n'abaana baamugula Dubai baamugula sente ntono n'abagamba ne bandeka omuntu gwe muleta w'amaanyi Freedom City yekola ki yekulaga kitegeeza nti nno omuntu eyariskinga n'agenda n'azannya zzaala because mwali mu zzaala n'akola sente wadde yazikola Alien yegatta ku Abitex yamukolera sente yamugattako sente ya riskinga oba otegeera aba yakugattako ye yakuwa ekifaananyi kino kyokola ki kyolimu ekyolunaku Abitex Alien kye yakugattako yagattako sente kubanga ndowooza mu mwaka guno teri ndongo egenda kukola sente nnyingi nga Alien bwe yakola ki bwe yakola munda mwajjula ne wabwe bakola ki ne bajjula so mwenna mwegattako kati nga kwaba otuuka ku by'essente tubadde just mbadde nkyogera mu broad picture ekifaananyi ekinene ti Alien yes yafuna sente ate zo yazirina ezo teyali naye tazirina kozi baatuukanga ne Alien yennyini wagamba nti tewaliwo nakiwato wadde ki oli yagenda n'azannya zzaala we so bwe kuba sente bombi baafuna what else did Alien Skin kyateeka ku brand ya Abitex bwe mutegesi wa ndongo nnyo yali tagitegekangako anti nga Abitex we baamugattako ne bamuwa sente Alien baamuwa brand kitegeeza ffenna tuli 50-50 omulimu gwa promoter kukola sente omulimu gw'omuyimbi wetaaga kuba ne brand okukola ki sente kati otumala okuba nga ffenna tumaze okufunamu tulina okuddayo ne tutuula ne tugamba kati omaze ofunyeemu sente era kiva nti twagenda mu Nkwakyo festival ono n'akalubyamu naye yeetegedde sente azifunye Alien yali mulungi teyeefuula ku kivulu ekyo yajja n'ayimba ku ze bakkiriziganyizaako naye otegeera nti Alien alina kati abantu then mu appreciating ekivulo ekiddako muweeki sente oba ontegeera bw'abanga Abitex ekivulo ekyasooka wakola sente nnyingi Alien n'omuwa 15 n'otabeera mugezi kumwongeramu 15 n'omuwa 3 waaki ate omulinda agumiikirize ku kyenkwa kyo naye muwe oba ontegeera nina gurupu gye nalimu nga bapromota baagala nnyo tubategeere naye bo tebaagala kubategeera
nti bwe mukkiriziganya kakadde kamu kaakuwa ne bwakola amagoba gaabo kadde abiri takwongeramu eya spice eyali efaanagana mu bweti nagamba bani ye ayagala bwebanga ekivulu kimusaze ayagala understanding ejjukira asooka nakuwayo ekitundu nagamba naawe badde okira bagenda n'ezo naye ate bwakola amagoba nga ogalaba aye tagamba wayi nadde nakuwadde 15 kankuwe kati 2 ekyo kiri awo so nze ndowooza buli omu yagatta ku munne tetulina kugenda yeeyo buli omu yagatta ku munne ono wafuna ssente kuba gwe mulimu goli promota naye bakubrandi nga kyotambuliramu essaawa zino alien kakati alien yabadde papaazi awo ng'alina gwali naye ku live abatugamba nti promotinga tiktok lwansonga nti